Enguudo eziyita ku kigwa ky'abajulize Namugongo ziggaddwa okusobozesa abantu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okkuba eriiso evannyuma kw'abadde Ssaabasumba ow'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Okuva ekyali wajjala babadde tebakkiriza mmotoka zidda ku kigwa nga zonna baziragidde kuyita bweyogerere. Omubiri gw'omugenzi Dr. Lwanga gujjiddwa maka ge Lubaga ku ssaawa emu n'ekitundu aba Uganda Funeral Services ogutwala ku kigwa ky'abajulize Namugongo era gutuusiddwayo wakati mmira nga na biwobe okuva mu bakungubazi. Guyingiziddwa mu basirika nga gukulembeddwa abasirikale ba Papa n'Abakatuliki ku kigwa ky'e Namugongo era nga wano we basookedde okuwebwa omukisa ogukubako eriiso evannyuma. Guvuddawo gutwaliddwa ku kayanja wategekeddwa misa. Abamu ku beetabye mu kusabira omwoyo gw'omugenzi kubaddeko minisita omubezi ow'amayumba Chris Baryomunsi, minisita w'ebyenjigiriza amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo, Ssaabakristu wa Uganda Javez India nabo bannabyabufuzi ne bannaddiini okuva mu nzikiriza endala nga bakulembeddwa omulabirizi we Namirembe The Right Reverend Wilberforce Kityo Luwalira. Okusabira omugenzi kukulembeddwa omusumba w'e Masaka Bishop Silverus Jumba nga basoose kusa kitabo kitukuvu n'omugogo wa Bishop ku sanduuku ye akabonero ak'okumusiibula. Bishop Jumba mwogeddeko ng'omusajja abadde atambulira ku mazima ate ng'aganywererako ng'omutume Thomas bwe yali mu Bayibuli. Eklezia enyoleddwa nnyo olw'okuviibwako omukadde waabwe yadde ng'agendedde mu kiseera eky'amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Bwati agumiza abakatoliki nti wakati mu kiyongobero kye balimu mbasaanye kwekwasa Katonda.